Nesimye okubera namwe akawungeza kalero mu program ya fe Amakula wano ku WBS omutesitesi era omwanjuzi amanya mukasa kafero olwalero no nga ntambulide oludde olwe namugongo wano no wakati kati ono kyali wajjala ono namugongo ate olikira nga wano no wensanze embuga enkulu atenga nkukutivu na yenga simanyi oba yani njagala okusembera bananyiniyo batubulire embuga eno Darayani, era kiki ekirimu, kiki kya tusobola okuyigamu, ekikwatagana obuwangwa, era mu programu Amakula, olunaku olwaleero. Kansembere we bali, mpulire kye bagamba. Wano nno we ntuuse ntukide ddala mu mbuga munda, era nga kati essaawa eno nsanze omukulu. Atwalawo gwe twagala atunnyonnyole biki ebiri wano biki ebiri ku mbuga eno sebo nsanyisa okulaba nange okusanga saalo amanya gaffe amanya mpitibwa segu jabire nga nze nkongo gya emisambo mu mbuga muno sebo kakati njagala kusooka kumanya ekisookera ddala embuga eno mbuga yani embuga eno motude ya musambo omukulu oguyitibwa gabogola Kakati omusambo ogwo omukulu gaboggola twagala ogutunnyonnyole musambo gwa ngeri ki musambo gufaanana gutya omusambo guno guvaayo ne gwogerera ku muntu naye nga bwe guba gutambulira mu kikere era ekikere ekyo bajjajjaffe baatugamba abaaliwo kye kyasalira abajulizi omusango ndako abajulizi baluwa bonna bana abajulizi kati betuyita abatukuvu naye nga mu lubereberye basooka okubeera abajeemu abajeemera kabaka mu lubiri otyo nimbadde manyi nti kabaka yabasaliranga omusango eri kabaka yabasingisanga omusango naye nga gabogola yakkaatiriza kuba bonna bonna baabajja wano okubatwala okubasalira omusango okubatta namugongo kakati bava batya ewa kabaka ate bajje batuuke ewa gabogola bajja babatambuza okuva mu lubiri paka lwa batusa mu kabira mwanu kubali ne kubo epye lya kolansi lyali nga terinda bakubongo waliwe kube kadde lya eryettaka mwe baba isanga liva mu lubiri ne liyita neyo mu wino paka ne liggoka wano ne likiri namugonga wa mukajanga kakati kyenjagala okumanya ogambye nti omusambwa gutambulira mu kikere kakati omusambwa gutambulira mu kikere ekikere kyasaliranga kitya abantu omusango ekikere ekyo banna ebigambo bibayogeranga babuuza kikere ekyo bwe kyakabanga ng'omusango guba gukuza batya nga bayinza ogamba jjajja tulesa abantu bano bajeemu okuva eri wa kabaka kuba kabaka mwanga ye yalina olubiri luno nga ekikere kino nga yalinga atwalo emisambwa gya muno kuba atumira n'erinnya nti kabaka basamulekere mwanga kati bwe babaleetanga bajje mu lubiri wano bwe babatuusizanga bwe baayogeranga ne bakigamba jjajja batuleesa abantu bano naye bajeemedde kabaka bwe kyakaabanga nga omusango nga gubasinze bwe kyasirikanga nga bejjeeredde bwe kyasirikanga ne kitanyega nga bwe babatanga bagenda nga bejjeeredde ate bwe kyakaabanga nga omusango gubasinze kakati era njagala kubuuza gwe ng'aludde wano bajjajjaabo kuliko n'omwe yakugamba nti oba gundi oyo bwe yajja wano ye baamusonyiwa neyejjeerera wawulirayo ku muntu yenna neyejjeerera ng'azze wano jjajja mu mboozi z'abajjajja bwe nalabako bwe tebanna muntu n'omu gwe baalabayo nti yejjeerera muli yajjanga amaze okusalira eri wakabaka nga naana ayitawo buyisi kakati nga gundi nga okutta abajulizi okwo nga tekunnabaawo omanyiyo ekyafaayo kyonna ekikakasa nti ddala gabogola ono yaliwo era kiki ekimuyisa gabogola gabogola ono abamu bagenda ne bagayita nti mti mayembe naye gabogola musambwa kuba ekikere ekyo bwe kyatuukanga mubaneka y'omwezi kyakaabanga nnyo olusi nga kiranga enkuba oba omusana
abamu bajyanga ngakibakiranga nti kati ngabogora ngabo yakabye enjala egenda kugwa kugamba kyali kikola emirimu egyenjawulo okulabula abantu kakati okujja okubeera wano gwe bakugamba nti gabogora yafaawa ngabogora jajja abunasanga wo kube nalabako tebanyonyola nzijjaye bwe yajja kuba nabo bagamba nabo batandika okutegeera nga gabogora waali mu kifo kino kyonna nga bwe nkitunuulira bwe nti gw'omanyiiko nti oba wano gabogora we yatuulanga oba gabogora waatuula abazze okumulaba mu lukiiko ne bamulaba olinako w'omanyi waggulu awo we wali entebe ye bw'abanga zze nga banna abaagala okumwebuuzaako waatuula gwenga omukongozzi we wali omulabyeko n'amaaso go nga ati jajja gabogora leero omulabye ekikere kyo nze bukyantandika kongo gya misambwa gino taata nga amaze okufa nakirabako emirundi ebiri mpozi yo tulinamu abalongo magobwe ye magobwe tumulaba nengo tugiraba wano mu kibuga wakati wano bo mukyabalaba bo tukyabalaba naye ekyo ekikere wakirabako omulundi gumu ekikere nakirabako omulundi gumu kati mumanya mutya nti kakati oba kyazze oba kakati mwekiri ekikere kyo bwe kiba nga kyazze enkuba etonnya nnyingi nnyo kwemulabira nga tumutulabira nti kyazze tekirina abasirikale baakyo bakikuuma nga bwe tulaba nti emisambo egimu baganda tewaliwo emisambo emirala egikuuma guli kyo tekirina mpozi ezo engo n'ekitimba byo bye bibeerawo tweyanziza nnyo kakati njeyagala kweyongera kumanya senga abantu baba bazze okulaba ku jjajja oyo gabogora nga baleese amakula bamuleetera amakula kikaaki jjajja gabogora amakula ge baleeta baleeta bibala buli kika kya kibala kyonna kye baleeta n'amatooke amooki ebyo bamugabula ebyo byalya kakati awo babireeta gwe nga mukongo jja gw'obirya oba ye yennyini ajja ku mutwe n'alya naye mubaamu kati nga baleeseeyo nga amagi magobwa yennyini ajja n'agalya oba ennyama nga bagabudde ne mayanja ennyama tugisibeera waggulu ye yajja n'amanya obudde bwe bw'anaagirya era mukera ku makyanga teriiwo kakati bingi byenki ayagala okukubuuza ebikwatagana na wano naye njagala kumbuulira gwe ogambye nti wasikira kuva ku kitaawo gwe bakugamba nti okuva edda bajjajjaabo bameka bozoogoberera okujja okutuuka ku gwe waliwo jjajja bamuyitanga ndolombe oyo yasooka okukongojja empewo zino nekuddako yaliwo ku mulembe gwa kabaka ki kabaka mwanga nekuddako jjajja Yosiya Makonzi nebamwongerako n'erya lutalo oyo nabo owookubiri nekuddako Kagayi Galabuzi Kagayi Galabuzi n'ogwe naddira mu bigere omugenzi Habati Ssemambo lutalo abo bajjajja bemanyiiko naye ng'emabega waliyo besaamanya kugamba emabega nga mwanga tannabaawo era waliwo abaaliwo mwenno ebigambo mubiwulira tuli wano nga tuli mu mbuga enkulu eya gabogora bw'obanga gwe wali owuliddeko ku gabogora ekkere lye Namugongo eno y'embuga yennyini mwe tuli owulidde ebimukwatako naye bikyaliwo bingi nsaba mukkirize tuwummulemu katono nnyo ate bwe tukomawo bwe tuti ajja